Habibu Mashallah omutuuze ku kyalo Nangwe mu ggombolola y'Eddaba ne Busia yasobeddwa oluvanyuma lw'amaka ge okulekebwa ku ttaka. Habibu n'ab'ennyumba y'okuli abaana bataano okukosa maama we essaawa eno tebalina wakwegeka luba nga kati tebamanyi kyakuzaako. Otunuulira embeera gye tulimu yakukaaba wembadde nzija ekikumi abaana bange kye balya yatwala kompyuta zange zonna n'amenya ennyumba zange zonna bw'oziraba zitiisa n'okuyingiramu. Ono alumiriza Miragi Mashallah ow'ekitongole ekikesi akolera mu disitulikiti y'e Kakumiro okuba emabega w'ekikolwa kino olw'enkaayana ze baludde nazo ku ttaka lino. Tukaabirira omukulu Director General of ISO tukusaba omwami Miragi mutukangabulireko abeere nti atuyirira famire yave tuli mukaaba tusula ku bunkenke buli lunaku atambula n'amagye. Alomboza embeera gy'azzaayisibwamu omuli n'okumuteekako emisango egizze gimusibisa. Yakozesa poliisi okubeera nti ajingirira fayiro ey'okwokya okutusiba naye ng'ekigendulwa kyonna okujja okubeera nti anyaga amataka gaffe atunda buli lunaku amataka gaffe. Wakati mu kukulukusa amaziga agamba yagenze okuyimbulwa ng'ennyumba ye yakooneddwa. Nasanze abapangisa abadduka ne bagenda ebintu byabwe byonna yatwala. Kale tubuuza amateeka tegalimu mu Uganda kuba omuntu wasobolera okubeera nti ava Kampala ne bakifeesi najja n'amenya ennyumba without court order. Farida Kaiza maama wa Habibu yakooneddwa ennyumba agamba Miragi yeeyambisizza omukisa gwa mutabani we okuba mu nkomyo okwonoona ebintu bye. Bamutwala mwana yagenda okuva mu jjeera bamenye buli kimu ebintu ebyaliwo babitwala. Abaana batugobera ku bbali muveewo wano. Bano balumiriza owa ISO ono okukozesa ekifo kyo okubaliisa akakanja. Sina wakusula nasigaliza zino engoye zokka. Ennyumba yange yino yennyini bagimenye baddemu bintu byonna taite nasigaziza n'abapangisa bange bonna bakabi batuta ebintu byabwe byonna. So we are calling upon the government of Uganda and people who are responsible to come and enter in this issue. To at least people are not secure. Moses baliddawa munnamateeka wa Miragi alumirizibwa okuliisa abantu bano akakanja awakanyiza bano bye boogera ng'omuntu we bw'atalina kyamanyi ku kyakukoona nnyumba z'abano. And he has stated his position that he was not involved. He could not be in two places at the same time, in Busia and Kampala, where he has been summoned from. Wabula alumiriza nga bano bwe babadde mu kkooti ez'enjawulo ku nsonga z'ettaka wabula nga yonna baabategeeza nga Miragi yenna nnyini ttaka omutuufu bo kye batakkiriza. Court in Busia, the Chief Magistrate's Court, declared him owner. They appealed to the High Court in Mbale. The file was later transferred to Tororo. Tororo declared Michael and the rightful owner. They went to Court of Appeal. Court of Appeal dismissed the application for stay of execution. What is pending is to execute. Poliisi ekyagaanya okubaako kyeyogera ku nsonga eno wadde nga ensonga zaatuuse dda mu maaso gaayo.